Kasiri gwangu omanyi. Kasiri gwangu omanyi. Nobo mayombo omumanyi. Kazini omumanyi. Sirikale sirikale abantu bonna betuyita abasajja ababadde abalwanyi. Nkwedde example ya abalwanyi ekyo njagala okulaga. Lwaki nkwedde example ya abalwanyi nga batuvaako mu maaso baafa. Njagala kutegeeza nti abo bemmenyeeko abatono nabo baalina abaana. Nze singa nali mwana wa Kazini singa mumpulira. Waliwo agamba singa nali mwana wa Mayombo singa mumpulira. Waliwo agamba singa nze Kasirye Gwanga taata wange singa nange temulya mmere. Baali baana ba abalwanyi. Naye singa okebera mu fayiro yaabwe famire gye yaleka olabira ddala ereka oyinza okwika nga yaleka abantu abakakka boyinza n'okkuba oluyi n'otambula n'ogenda boyinza okkuba oluyi n'otambula n'ogenda obuzibu bwava ku ki lwaki olina obuzibu n'obwosanze today nti gwe walowooza taata we abadde wakitalo nnyo mu gavumenti yamusibira mu bwa ate taata we abadde 40 yaweereza yeebale kuweereza gavumenti yamusibira mu bwa yakola naye afudde ali bubi nnyo kabula kati mumuziki ne mundagala tijiba kuwa mikwano migagga mubeererawo facts sikulimba muzee afudde ali blas era kabula kati mumuziki mundagala facts bahamwe bamubeeredde ono abagagaga beyakola nasobola okubira nga afuna that send off ebadde nno bamubira ku masasi bakwa ku masasi waggulu nga bamuziika okulaga nti abadde nnyo wa kitalo kati junior abadde nkusabira nga nkubuuliranga mu bulevubuka munno obuliriza ojja kugenda olowooza nti taata yali w'amaanyi nnyo mu ggwanga lino ogenda kukola ensobi nnyingi nnyo ekisooka junior taata we yakwokyesa atya olunaku kitaawe yakwata kabaka n'agamba munno laba omutanda afuuse emmese ng'akyoboola oba ng'asoomooza obunafu bwa Ssaabasajja bwe lyayitamu n'amuyita emmese bwe nategeera nti gw'ogenda bonabonaabona bajja bonaabona lwaki ekisooka tolina mikwano junior tolina mikwano ekyo kitegedde leeti kati woobadde wookitegedde kuba naawe abamu bobadde oyita mikwano gyo wabalangira nti bajja buziku kufa kwa kitawo kukwata kkole ne bagenda wokola wategera langi zaabwe ntuufu era abakomyo bepositionize abamu mbawudde mufe tugenda kuwa ekika ekyaffe wamajjangu mukyaffe era bagenda kukutunuzaamu kamera obeeko byoyogera kkode nti bo batwali bafune bwosigale mubizibu ekirala tebayagala ggwe mu kusooka tewakitegeera baalina osooka okuteeka ggwe mu kamera ofuna daddi ebiseera byedda daddi yalinga wa national tv ng'akyalimu ekinyusi naye baalina ofuna omwana ofuna taata taata okuva dda alivuka okusinga ggwe gwebadde atambulanga kitaawo naye okuva dda taata akusinga okwogera taatawo bintu byayogera byabakomunikatinga n'abaana uganda bibadde bya birimu kye bayita ensi okusinga ebibyo yensonga ki interview mwazikoleranga waka nga buli youtube amala okuteekamu kamera akituuza ne mutaata bwe bamusanze waka mu kapaasikalamu ng'atudde kabbiya kikulaga kiti balina okukozesa ggwe ng'eddobo ofuna ddadi kubadde tobadde na mikwano era gino gyonna obadde ogirabye wano lasiti mbadde ndaba onyomba nagyo ogikubagana bukubagana wo tobadde na mikwano positioning junior walemu okwepositioninga abantu bangi bandibadde beegumba okubeerako nga tamale mirundi junior tamale senior taata waabwe abantu bangi bandibagambe singa taata yali taata wange ku mikwano gyali asinkanye mu ggwanga singa siri bwendi singa sitemeeta bazaawe dde singa sitemeeta badooni zirange taata wange emirundi singa ti sinafunyeko akantuntu akacubacuba negendako oba australia nefunyeko akoosi oba negenda mu america oba singa ne mu ofiisi y'amaanyi faku bino byowuddisa abantu kyokola mulanyi sokola mulanyi z'olimba bye bino bisonyi muhamu muganda wo simanyi ati mbujjajjawo sali byakwewuddisa ebikulembesezza okukulaga lasita olemeddwa okwepositioninga nti gwe okumanya walemeddwa okwepositioninga okukozesa erinnya lya kitaawo okwebbulula okuva ku a okudda ku b oba ku zeedi oba ku olemeddwa okujja ku poyinti esooka ng'okozesa amaanyi ne influensi ya kitaawo lasita kitaawo afudde tolinakyokwesiza linnya lyeku tolina kyokwesiza linnya lya taatawo kweyumusa lasita mwana ekirala mwana junior sisibadde sikutegeera mwana taata wagenza okufa wano lasita mwana nga taata omutendeza omuleetera aba youtuber ebivubukavubuka ebiwunya amataku byonna biryawo byadiwaminga embuto biba bikasuku nebiyuza taatawo mu kamera taatawo ngaolusa akava kuwalagi nebiragira tabitegeera naye nga tosobola nabugambako nti daddy okoye weebake taata olusi nga ayogera ebigambo ebiyitira legasi ogitaddemu omukono mu kugitta
yaziba legacy tegenda kugwao ne gwo sizo jiteka mu mukono jitta jikubulira gwe olesa gavubuka vubuka mugano nya sendi ya YouTube viewership ndikatumuzo musajja mu kamera ngo musajja ruso bambi ayitire yagirenga bita gigira waja mansa mu manse mata mafuja mafuji rusa yogire bita kuatagana watu watu yega na mini kabaka gwe nawo chitadde mu mukono tata wagenzo kufa nga gwo chitadde mu mukono mukono legacy yi ochadde mu mukono atirasta nawe tata promoting ze bubi usanga bwe buzibwo sanze kati mu chika mbozotia tata akola statement ndi mamo ya mubabu bwe mu chidada njuli mwana kasowole bali bakuzala wasosa yo maguru ate kasowole jukira bana echirimi kila kisirani mu chika rasta gwe te kuyebuza wachi basengana bali bita usanga bagamba yi mamba bamuleta ize kam ize go bali bamutu arangira kuni bakuzala ate njuki tata ndi achiringa ni basajja mivuli kati baba family roza ndo osanga basajja mivuli no mwana uyo gundi gwe basajja mivuli audu dem okategedde family yesonga chizuli atenzi rasta kangusisi otodde nyo na manje bisene bisinga okulaga nti ndo limwana wa mirundi ochokwese nyala chitao okwega gawaza zengu joba jigwe mwana wa mirundi bikago ya za rasta tata wagenza okufanga na nobwanu obuto wabadacha azina kumgeza madacha zina okumaye banange enseno nzimu omuntu amalanga na afanola bibindu nzimbadde simanyi twali omuntu watamale mirundi mbandabe asinga junior ebichitibwa omusajja abadde n'abaana bangi abambe abasomesa bannamateeka abala basawo nze kufa kwe ja junior tafuna na dakika satu kuogera kazi ndalo nali mmanyi kaafu ndo managa nakola speech wait junior wenda tegira nti mu makamu badde mu abaana ebawo ekitiibwa ba joni bali bawala batwe banantongo abawala abasoma abafumbirwa omusajja abadde n'abaana badde mu cover ekikaki teba fronti nga tiba n'abaana ba mirundi so si junior biyikula junior nagenda okudda mu mbula bakufa kwa tata we nga ateega bakenze eri bamwokere wanyamutuulu bali nsikini nga junior yafuna n'akatebe n'ateega eri mutuka jazzajjanga buli siribu gwatakinga mpayo njo chayo njo chayo njo chayo ng'olwakkiriza wali talinaawo maanyi omusajja yalinaawo leda abaana naye nti nateya abaana ba mirundi oba baana b'omugenzi baalina empisa nti ku bbanga lyonna tambula emirundi yozinga wofulaze musika nze musika nga bajoni basirise vu naye kukufa na sitati wafuna na speech edakiika nnyo neze naye manyi ogenda kwogera ogenda kukola bikira sita watwala obudde okulaga nti oli mwana wa mirundi yekkuuyo ali yasukkulumi nene olimu okubeera ng'obaako kyokola okozesa erinnya eryo so mbadde nze nteesa bwenti rasita mba ku bino byowooza mbutaamu taata wange sale jjajja wange kitya awo waliwo kinga wuli ngenda kukubuulira nnaki kyali kyali bakita kikalubini kanyanja njogedde nakyo rasita nze ndi wiringa okugulira tiketi ogende omaani okole busavings bwa ngenda bubomola rasita tiketi nze njigula ogende omaani okole oba Saudi Arabia kalubini kanyanja agenda kukolera ku passport ne tiketi Boboli wiringo kola zenda kuteka musente okola sita katika fu kanewe ziba mwanjo cha sura kuzisikira mbata yazile kao bakukutte ndega kati odana tivujo ina kubomba kufuna yoka visa yita mkalvin kanja zembugambi akutwale Omani za sura ticket nila sita kati chifu ne institution jona ane chila bagne nyanga kukulia kwa kecho chumula sita mwana vamo kwe kuda kwe fula nyombo mgezo food of laba ganda abuno olicho adewa tatabade wa chitalo nyeri obuganda tatawo tatawa fudenga mukopi kugambi tatawo kate muziki mu ndagala fudde yala tatawo gaba daisa ojona ruli wana badaisa isa we bintu nga iyo laba nonya sente tatawo zina mukodeka ku Brian White Foundation ndio chimani nimukodeka ku mbuga nga bamusiri wana obuna oleze mbuga yabadde bloka wa sente ila manya badda akubo buganda yakira jasi bamweyo mirundi abadde akuba bugana yageza siba moyo ku sage njaga no mpeche ndu chimbuganda bamwe ngo chali akoze mirundi ngo china ko evidence bwe kati ye yafatanya za chile gwe wese ko china mpemwa isa wita atawandi ja ye chintu bu mengo chia kola ta atawo chiteka ko evidence uchilabi omuganda jategera nti oli mutufu ja ye chintu chimu mengo chia kola chitawo ngo china ko evidence gwe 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 twaga ti baganda basiwa abagenda okwetunda gwe manye bya matatu bya kulikira ja ye chintu chimu mengo chia kola chitawo so nkubulira tata wabadde afudde afudde tibi asabinga mu government ya musibira mubwa ebyo byali bye byakula naye afuddaz ng'omuntu yenna omulimi w'ennyaanya abadde blas buganda nene nnyo na state weri jabajja kukuba emigo jajja wazara tata we bali bamwokyeza buganda abantu bazibu nnyo bajja kukuba emigo gwe olwabo tata wabadde mu dunia bakole bakujja mama nyoteri kiyakula kitegeza tata wabadde amanyi gaina gakoma
Genda mpola ne dunia. Nze kugambia nina ticket. Ekuwele Saudi Arabia jangoko li. Vamo ibe biyo kubia. Badja kukubemi gugu abagana. Siga delo sefana ebele. Twalabye ekiwandiiko ekyavuddeyo nga kiraga nti Tamale Junior mwamugobye mu famire obuzibu avuddeyo. Tamale Junior baamugobye ba kuba fair decision si y'abaana. Decision eyo y'abataata n'abakulu b'ekika nga bwe bajja ne Masiga ne Nyiriri. Era ekiwandiiko ekyo mba mwakirabye kiina yakisayinizeeko. Tamale ekyamugobeza mainly ebigambo bye yayogera ku mutimbagano gwe. Ebyali bivuula erinnya lyaffe, erinnya ly'ekika, n'erinnya lya taata waffe John Sali. Bye bintu ebyamugobeddwa. Ate ne bwe yajja mu meeting, n'asiwuka empisa n'atakola ki? N'atalaga remorsefulness, n'ateetonda. Ate n'alekawo ne nnyina n'atambula n'agenda. Kwegamba ebyo byonna byayambye abaakoze decision yaabwe. Kola decision je bakoze fe decision si ya abana decision ebintu bya junior byakola nga tuvudde okuti okulaba katikiro wechitibwa bibya muviride ka kabasa junior yadda ku mutimbagano gwe nayogera anti first tetwa mugamba nga tugenda ki okulaba katikiro which was not true ekyo kubiri nayogera ngavola abagenda anti bambala bukoti busuti whatever chayogere bigabyagira byali bingi okay. Kati ebyo byamuvirako era njagala clarifying nti junior alimba junior baamugamba nga tugenda mwami Sali tata waffe bwe twali mu kuziika kitaffe kusabira kitaffe mu church yayogera mu lwatu n'agamba ayinofuna obudde agenda alabe katikiro bwe twavaayo mu meeting gye twalina ku lwokusatu tumaze okuziika tata ku kyalo Junior yali yavaayo dda. Yavaayo ku Mande ku machanga tuzise ku Sande. Era mwami Saina damu n'atugamba. N'atujja kuwandikira katikiro. Bana bamu ada appointment tukole ki? Tumulabe. Bwe twadda mwami Sali n'akola kyayina okukola. Ne tulinda. Nze kenyini yankubira essimu n'ambuulira. Nti katikiro atuwadde meeting ya lwakusatu. N'akubira mama waffe w'ekyengera. Namugamba nti katikiro atuwadde meeting ya lwakusatu. Namusaba ajje n'abaana be. N'akubira ne maama wano wezana. Namusaba ajje n'abaana be. Maama ye yalina okugamba Tamale nti tujja genda enkya. Bw'aba teyamugamba, Tamale atadde atya ku taata Sali okumuvuma n'okumujolonga n'okumuvuula. S'olaba nti tali fair. Ekirala ekiraga obunnanfuusi bwa Junior. Junior tata nga akyayogera yogeranga n'agamba tetukkirizanga sente za State House. Si bwe kiri? Yes. State House yajjanjaba tata waffe ng'ali mu ddwaliro. State House n'ekwata emiliyoni asatu n'eziwa bebe kulu. Bebe kulu n'azindeetera. Ne tutuula ne muzeeyi ne ba Junior abo mu meeting abo nabwe bali. Lwalina lwakubiri. State House bwe yatuwa sente tata waffe nga tulinayo mu ddwaliro tuyagobako sente ezo. Actually yagamba nti mwami Museveni musonyiye byonna ebintu bye yankola. Kasobodde okunzijanjaba. Era sente ezo miliyoni asatu bebe kulu. Ekyekisooka nti muzeeyi yali takuuma busungu. Lwaki Junior teyagoba sente ezava mu State House kwolwo emiliyoni asatu? Personally nze State House ze yampa sente okuba ba Junior maama we zaali miliyoni kumi na mwenda. Era ne nzimuweereza nazimuweereza ezimu kashe endala nazimuweereza ku mobile money. Ne kwolwo ng'enkyalo tuziika bamwongera endala miliyoni ttaano. So meaning namuwa toto ya milioni kumi na meka, kumi na mwenda. Nga mainje ziva za hava wa General Lewis. General Lewis yali mukambwe, yali tatabali tabakura gana. Lwachi tiyazigoba. Lwachi yazo tiyazigoba. So muna mfuu, sitayogera mazima. Ya inachintu chechilala, buyaba ainzo kuwa ya nyigira bintu labi tate gira. Uchite gira. Chiga ambi wanti, family zo mbizi bade zizangate ziku watagana bitofu, si bitofu. Families wana buri family ine bizibu chema ina mu ina families murabye families ngate zikolagana bazine bizu naize sinza gamante tukolagana because twina songalachi tukolagana na bayichengera tata bwe yafa ani yali mudwaire mama we ichengera lwakuye bintu ebimunti obyesigaliza mama we ichengera honestly ndo zanze ya mukipingira mudwaire ni doctor ne doctor kuba tata yatuke ekisera nga yabagobamu nabagoba mudwaliro nabagoba mudwaliro ta mama wafu we ichengera nintula ne muzeeyi ne Dr. Tamale yasobola kugamba. Ne tuwogera ne wende muganda nti mama tagenda va mudwaliro. Kuba ajjanjabya ani
muzeyi. Yatuka nechira nga mambo wa mwule tedagalari sambo. Abasawo mduwa iluwa chirawo. Nituwa ni tata ni mugamba tata. Omukazi ono leka kujanjabe. Junior ya vola nyo tata wa fugo tuwa sigazo. Mr. Sally John. Na vola oweshti wakatikio. Charles Peter Mayega. Na vola omkulu wechika. Hulu nyirigo tuwa tambula na ye. Na mama wa fego tuwa tambula na ye. Na faba agenda because I was part of the entrance, which was not good. Na kwe sebi gambo bunji, yalimu kau, yalimu, alonu, yalimu, sima ina kumanya. Amalala gege kule mbele chigu. Tamale mirundi junior, amalala gamosu seko. Bambi abamu kwezi senso vi, beba abano onya content. Bolu mutega kamera, bambu uza buli cheba ulira cheba andi agada yogereko. Na imu saje watu obutebu ulirira, tamanya anti chino teke docho ogerako, oba chino kancheba lami. Buli cheba mubu uziza ina ansa yacho, na ate kamo kufola abantu n'okuvuma na yera videnti Uganda mfunda, ate nyiga. Ensonga zino inzo zira bangezo kusaguru wa lero, na Uganda gina mufundirira nga nabe chika chenjini tebacha kiliziganya na ye. Nga toina gosobola kabira anti owange, ndi mumbera weti neta gobu yambi wa muenga family. Nga tebacha asobola kubeerira okubanga wabalaga anti kwesobola. Okufuluna kutata wero yafa, yali mukaka munyo. Naye lunaku lwe bamala okuziika ku lwe Sunday, okutandika ne mmando omukulu oyo yafuuka ensonga. Olwaleero buli muntu yeebuuza nti yali asanyukira kufa kwa kitaawe oba yali akunakuwalira. Kubanga olwava mu lumbe bweti ku Monday, yatandikirawo ku TikTok n'atandika okuwanda omuliro. N'atandika okuvumirira batayambye taatawe. N'atandika okuvvoola abantu bonna nga bwe babbye ssente ze ez'amabugo. Kale embeera eyo teyandibadde nnungi n'akatono kubanga omuntu yenna wadde oba n'ensonga zo, naye obusungu ofuna w'obuteeka. N'omanya omuntu ki gw'oba owuliddeko ensonga zo, oba n'omanya oyo gw'olinako ensonga n'omugamba ekituufu, sikwagala nnina ensonga bw'eti ne bw'eti endeetera obutakwagala. Naye omusajja ono ensonga ze yazitadde mu public ziri mu kamera, obutambi busigalayo. Weebuuze ndi ki kye yeepulaningidde ng'omuntu, kubanga yeeyise planid mulekwa, naye maali abalira ku ya taata we, oba alina bye byeyeekoledde ng'omuntu ng'agamba nti ekikane bwe kinvaamu, Bannayuganda ne bwe munvaamu, nsobola okweyimirizaawo ng'omuntu sekinnoomu. Nkakasa teri muntu yeemalirira, buli muntu aba yeetaagako obuyambi bwa munne, si mu byaffe ssente byokka, wabula n'okuwabuligana oba weetaaga amagezi g'abanno okuyambamu okuyisa mu nsi eno osobola ogiwangula. Junior bamuwadde amagezi yeebeereremu, yeenenyeza abo baanyiizizza. Oba si kyekyo, ensi egenda mmukuba. Muzeyi afudde ali bulaasi era kabula kati muziike mu ndagala. Facts. Bahamu bamubeeredde ono abagagaga be yakola n'asobola okubeera ng'afuna that send off. Ebadde nno bankubira ku masasi, bakuba ku masasi waggulu nga bamuziika. Okulaga nti tabadde nnyo wa kitalo.